bbomu ezaakakubwa. Poliisi etangazizza ku bantu abaakakwatibwa. Bwe tuzze tulondoola ne tukwata abamu bafiiriddemu mu bikwekweto. Wabaddewo akasatiro mu paaka ya Muzaana abasaabaze bwe beekengedde ebbomu. Olunaku olwaleero ennaku z'omwezi ziri 22 omwezi tukyalimu wa 11 omwaka 2021. Nkubuuzaako mukwano wasiibye otya? Weebale nnyo okulondawo Salt TV mu TV endala zonna n'obangako weekuumidde. Akadde ke tuyingiddemu ka mawulire gaffe ag'Omunnyo live na Bwire Fedde ndi Rosette Kalungi. Tugenda kutuusaako ebibadde mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga lyattu Uganda gy'otasobodde kutuuka ate olunaku olwaleero. Omunnyo live olunaku olwaleero tugenda gutandikira mu bitongole ebikuuma ddembe. Ssekamwa wa poliisi Fred Enanga olunaku olwaleero ategeezezza nga abakwate 116 ku nsonga ezeekuusa ku bbomu eyabwatukira mu kibuga Kampala sabbiiti ewedde okukwatibwa kwabwe nga bwe kutaali mu butano. Agamba nti abakwate bonna abateeberezebwa okuba nga baliko akakwate ku nsonga ez'obutujju. Ye omwogezi w'ekitongole kya Bambega mu ggwanga poliisi Charles Twine avuddeyo n'ategeeza nga we waliwo abo abayitibwa okweyanjula mu maaso gaabwe naye engeri gye kiri nti balemereddwa okugendayo bakukozesa eryanyi okubafefeeta yonna yonna gye beekwese. Ensonga z'abakakwatibwa nga babateebereza okuba emabega wa bbomu ezakubiddwa ku kibuga Kampala ku lunaku olwokubiri lwa sabbiiti ewedde zikyalanda nga leero poliisi evuddeyo n'ebakubyetangaaza. Ssekamwa wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga asinzidde ku kitebe enaggulu n'alambika ku bakwate 116 ng'agamba nti ebikwekweto bye bazze bakola byayodde abo abalina akakwate ku batujju so si basaalumanya. Abana abantu bonna betuzze tulondoola ne tukwata abamu bafiiriddemu mu bikwekweto bye tuzze tukola. Sigamba nti oba tubalondoola olw'endowooza yaabwe, eddiini, eggwanga, endabika, nedda. Kubanga ekyo kyandibadde kiviirayo abantu okutulabanga ababa beekubidde ku sayidi. Enanga agamba nti ebitongole ebikuuma ddembe bikoze okutangira obutujju ku bannayuganda mu kiseera kino. Kyeyongera mu maaso n'ebikwekweto okulaba nga tubalemesa, tuziyiza ate tukwata abo bonna abali emabega w'ebikolwa bino eby'obutujju. Ku baana abanonoddwa e Kasengejje, Wakiso ne mu bitundu ebirala nga babasomesa ebikolwa ebikyamu, Enanga alambise bw'ati. Nga batandika okubatendeka n'okubasikiriza okuyingira mu bikolwa bino eby'obutujju. Era mu sabbiiti eyo waliwo seeko omu gwe bayita Lwangabo ow'e Kasengejje, ono yatuddukako naye nga mu kutuddukako waliwo abayambi be babiri omuli Kaija Ismail ne Ssewakiryanga Muhammad. Bano baakwatibwa nga balina abaana 22 abaali bateebereza okuba nti okuva mu Oktoba w'omwaka guli abazze nga batendekebwa. Ssaabaduumizi wa poliisi mu ggwanga Martin Okothochola akoze okulabula eri abaduumizi ba poliisi mu bitundu ng'akuyisizza mu akulira ebikwekweto mu poliisi Edward Ochom ku bifo ebisanyukirwamu. Era abapoliisi wano tubalagidde buli lwe basanga ebbaala nga liggule fridge zonna manya simanyi music system kyonna babikuunyuleyo byonna babitwale byonna bijja kubeera nga bizibe mu seefu munaabeera mu ssente tuzijjemu tuzibale bulungi nnyo byonna bigende ng'ebizibu. Omwogezi w'ekitongole kya Bambega ba poliisi Charles Twine alabudde Susan Kushabe, ssentebe w'akakiiko ka Owino n'abalala abayitiddwa okweyanjula ku poliisi mu ddembe ne batalinnyayo nti baakubanoona ku kifuba. Waliwo n'omukyala Susan Kushaba omukulembeze omu bali Owino, naye waliwo ebigambo byayogera nga bibi eri minisita w'e Kampala era minisita n'atuwandiikira n'aleeta obujulizi n'akola statement
era nga tulina okuba nga tumufuna abeeko byatuwulira ne nagunya ogwaka tajjanga ate nga summons bazisavinga. Mulimu n'omwami ono ayogera ennyo gwe bayita Isma, oba oli awo ne tumuyita ayogereko naye akana n'akataano naye teyasobola okujja. Omwogezi wa Ministry y'ensonga z'omunda mu ggwanga Jacob Siminyu ne Agnes Goye balambise ku bantu abakukusibwa. Wali abaana bebajje Karamoja ababatwala Nairobi as far as Somalia, bayogeddeko n'abaana aba ADF abayingira mu bwa ADF. Kino kikulu nnyo kubanga abaana baffe tulina okukola ki okuba protecting. Sajja baffe bakwata Omunigeria omu eyali agezaako okuyingiza omudidi gw'ensimbi mu ggwanga mu bumenyi bw'amateeka. Sente yali azisibidde ku mubiri ne tape. Omumyuka w'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesgire alabudde abazadde abatulugunya abaana mu kiseera kino ne batuuka n'ekkusa ery'okufa. Ebikola eby'okutulugunya abaana bivuddemu ebintu bino bye mulaba essaawa zino. Nti bw'olaba omuntu ng'atulugunya omwana teweesuulirayo gwa naggamba, situkira wamu ng'omutuuze obuvunaanyizibwa olwopa ensonga zino ku poliisi, kuba bwe tusirika ng'abaana bano babatulugunya omulundi ogw'omuddiŋŋanwa bino bye bivaamu. Bya Owara Gabdiel, Salt TV, Omunyo. Owara Gabdiel tukoze bulungi okututuusaako emboozi era nga tukyali ku nsonga y'ebyokwerinda. Olunaku olwaleero mu Kisenyi wano era mu Kampala mu zooni ya Muzaana emirimu gisanyaladde oluvannyuma lw'abatuuze ssaako n'abakulembeze okwekengera ekintu kye balowoozezza nti bbomu. Oluvannyuma bategezezza abakuumaddembe era abategula bbomu batuuse mu kifo ekyo ne bakakasa nti ebadde bbomu wabula basobodde okugitegulula. Ssentebe w'ekitundu kino eno Saadi Lukwago twogeddemuko naye n'atubuulira bwe gubadde naye ng'ate ye amyuka omwogezi wa poliisi n'emiriraano mu Kampala Luke Owoyesgire naye aliko byatangazizza ku mbeera nga bwebadde mu Kisenyi. Emirimu gisanyaladde mu Kisenyi oluvannyuma lwa bbomu okuteekebwa mu ppaka ya taxi mu Muzaana zone era wano poliisi eyitiddwa n'egitegulula oluvannyuma n'etwalibwa. Kigambibwa bbomu eno esangiddwa mu bus park ey'omu Kisenyi era ng'abantu b'omu kitundu kino omubadde badduleeva n'abasaabaze ababadde bazze mu paaka bayise poliisi okujja okwekenneenya bbomu eno era wano omusirikale wa poliisi agitudde n'agitwala ku ofiisi ya ssentebe wa Muzaana LC1. Bano bekengereddewo kwe kusalawo okukubira abakugu mu kutegulula bbomu nga bano batuuse mu budde ne batandika okuziba enguudo zonna n'okugoba abantu mu kifo kino bwe batyo ne batandika okwekenneenya bbomu eno. Embeera eno ereseewo emirimu okusanyalala n'obunkenke mu bantu n'abasaabaze okwetooloola paaka y'omu Kisenyi. Oluvannyuma nga basirikale abategulula bbomu bamaliriza okwekebejja n'okutegulula bbomu eno bagitadde mu mmotoka zaabwe ne beeyongerayo. Ssentebe wa Muzaana LC1 Saadi Lukwago annyonnyodde ku mbeera ebaddewo. Abasajja ne bongera okutukakasa nti ebadde bbomu yennyini ne bagamba nti ensonga ne ku ya CPS yakuba. Kitegeeza nti bakubwatukiramu ffe eno mu baasi tamino nga bwe babadde bagitadde oba nga wano we bagisitudde ne bagireeta ku mulyango gwange ffenna singa baavumisedde entamu ezifunda emmere yaffe. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Owoyesgire alambuludde bw'ati ku nsonga za bbomu. Kituufu tutuuse mu kitundu mu Kisenyi ng'abantu balina ekintu kyabadde beeraliikirira era olubadde okuleeta abakugu baffe bakibikudde basanze mulimu byoyiro nga kwotadde ne magineti. Wakati bw'olaba magineti ne oyiro biba tebikwatagana bulungi kirabika waliwo abagezaako okugezesa security yaffe n'Abannayuganda. Ate ye eyali kansala w'ekitundu kino Kayingo Moses avumiridde omusirikale wa poliisi okusitula bbomu n'agireeta mu ofiisi y'ekyalo. Kugamba okukiraba abantu bw'okiraba nga kisabika omwana akisumulula neyeekengera tessimu eno bw'ogijjako kava ogyekengera n'ayita omukugu ye omukugu aleese bulesi ye teyeekengedde ze nsuubira tiyali badde asibaawo wennyininyini. Ate bo abagoba ba taxi abakolera mu paaka basabye abantu okwongera okubeera obulindaala. Bwe tulaba ekintu kyonna tukyekengera tetwamugwa kukikwatako olw'ensonga nti tetumanyi bbomu ye bagitaddewo eyabikaddi oyinza ogikwatako gwate n'ofuuka ki n'ofuuka saddaaka. Byakyambadde Rollins ku Salt TV Omunyo.
Amunyo live kitundu kyaffe ekisookera ddala. Ssentebe wa East African Grain Council Asimwe Emmanuel ategeezezza nti babadde nga bennyamivu okukizuula nti bannayuganda n'abantu abalala bawangalira mu mawanga gali mu mukago gwa East Africa babadde balya ebirime ebitatuukanye na mutindo. Mu mbeera eyo baleese etteeka erigenda okuyambako okulungamya ennima y'ebirime omuli eŋŋaano, omuceere, soya, kasooli n'ebirala ebigwa mu tulubeeri. Okusinziira ku ye agamba nti kigendereddwamu okwongezaako obugazi bw'akatale abalimi beeyongera okuba nga baganyulwa mu mulimu gwabwe. Mu kaweefube w'okutumbula ebyobulimi n'ebyobusuubuzi mu East Africa, ekitongole kya East Africa Grain Council kivuddeyo n'enteekateeka ey'okulaba nga omutindo gw'ebirime nga kasooli, eŋŋaano, omuceere, soya byongerwa okufunira akatale mu nsi yonna. Wabula kino okukituukiriza baakuyita mu mpagi eziri mu gavumenti nga Operation Wealth Creation. Olwo kisobola okuyambako omulimi wa bulijjo. Okusinziira ku ssentebe wa East African Grain Council mu Uganda Emmanuel Asimwe agamba nti enteekateeka eno yakulaba nga bayimusa omutindo gw'ebirime ebyaffe wano okutuuka akatale k'ensi yonna. Production is happening, but now we need more markets. I have a number of opportunities in different countries, in Kenya, in Egypt and in Qatar, where we can export our grain. But we have a challenge. Many of you, I don't know if you are familiar with what they call sanitary and psychosanitary standards. And these are international expectations that for you to export anything to do with plant health, you must have those certifications confirmed, and that is part of what we are going to be doing. Ategeezezza nti kiruma okulaba nga abantu ba bulijjo balya emmere etali ku mutindo ekibaviirako n'okufuna endwadde ezitali zimu. We cannot spend huge sums of money on our children in schools and feed them poison. We are taking this message to the government. We have invited them to the table to make sure that we work together. Why should a school buy maize that is not fit for even chicken in Kenya? Kimwanga Muhando ono akola kunoonyereza ku bifa mu katale agamba nti baagala nnyo okulaba nga bagatta omulimi n'omusuubuzi mu katale okumalawo okufiirizibwa. One of the areas which we are struggling in is linking that production to the market. Our linkages are still rather inefficient and a bit weak. And that's where we come as EAGC to support with trade facilitation. By trade facilitation in our context, we move along from just connecting a buyer and a seller, but we actually walk with them the journey to actualize a trade transaction from the point of inquiry to quality control, doing the checks and so on and so forth. Bino byonna bituukiddwako mu musomo ogutegekeddwa abatwala Operation Wealth Creation mu ggwanga era nga bakulembeddwamu Major General David Wakalo Ssabakunzi mu Operation Wealth Creation. Ensonga enkulu naffe gye tunisuubira okufuna mu kusoma kuno engeri tukwatamu akatale lwe tubadde tunulanga bya Uganda ne kati ebintu bituuse twalo Kenya, Uganda, Tanzania n'amanga mala. Kati buli manga gonna galina enkola gye gakolamu. Katuli wano okutegeera ti wonna olima ekintu kino onookitwala te Tanzania. Bw'ona olima ekintu kino kiki omanyi Tanzania kye balina ebyensuubula n'amateeka gaayo gali gatya. Abalala bagwetabyemu kubaddeko Brigadier General Felix Kulaije n'ategeeza nti kino ekikoleddwa kyakubayamba okutumbula enkola za gavumenti ez'okuyambako omuntu wa bulijjo. So tulowooza nti endowooza muffe abakozi ba gavumenti erina okukyuka. Nti tetukuyamba buyambi wabula tuliwo okuweereza gwe munnansi mu kyalo. Namba 2 nti gwe mu kyalo kye tuleese tetuze kuyamba buyambi, tetuze kulaga masuuti wabula tuze kukolagana naawe oyimuke. Byawamala Joshua, Crossroads TV, Omunyo. Balinyo kubanga okyatambula nange ekitundu kyakubiri ekyamawulire gaffe ag'Omunyo live. Ekitundu kino tugenda kukitandika na nsonga za kooti. Muhammad Kamoga bw'atyo yawawabira Peter Babingamba mu mbuga z'amateeka ensonga nga zeekuusa ku ttaka. Naye olunaku olwaleero emisango gibadde gigenda maaso wali eri ku kooti ewozesa emisango gy'ebyettaka ku Trade Tower, naye munnamateeka w'omuwawaabirwa Felix Kintu akiguddeko oluvannyuma lwa puliida ow'omuwaabi
okutegeeza omulamuzi nga bw'abadde talina kiwandiiko ekya practicing certificate ekiteekeddwa okumukkiriza okugenda mu maaso n'okubanga awoza emisango. Mu mbeera eyo omulamuzi asazeewo okuyimirizaamuko ku kkooti oluvannyuma lwa puliida ono okumutegeeza nti ebiwandiiko abadde abirina. Emisango gyongezeddwayo gya kuwulirwa ennaku z'omwezi nga 29 omwezi guno gwe tulimu omwaka guno gwennyini. Munnamateeka Kintu Nteza Felix yakiguddeko mu maaso g'omulamuzi wa kkooti owozesa emisango gy'eby'ettaka ku Twedi Towers ziri Ntuusa Kintu bw'abadde awolereza Peter Babiŋŋambwa mu musango gw'eby'ettaka Haji Muhammad Kamoga gwe yamuwawaabira. It is just about to extend this one and more so against the law. In the event that you actually think of applying to have it extended, we are saying it shouldn't be. Omusango gubadde gugenda mu maaso. Kamoga Muhammad n'aleeta obujulizi mu maaso g'omulamuzi nga munnamateeka Kintu Nteza Felix bw'atalina practicing certificate emukkiriza kuwoza misango. He does not have practicing certificate. Your lawyer, Musa Swat. Mr. Kintu Nteza does not have practicing certificate. Yes. Your lawyer. It's here, but this matter I had to raise it by myself because I cannot see whether Mr. Kintu Nteza is here in court, BCD court, doesn't have practicing certificate. Okusinziira ku bujulizi Kamoga bw'awadde mu kkooti nga yabujje wakulira abawandiisi ba kkooti Sala Langasiyo. I make this reference to the letter dated 8 November 2021 about the matter. This is to inform you that Mr. Kintu Nteza Felix is an advocate of the Court of Judicature who last renewed his practicing certificate on 18th April 2018. Munnamateeka Kintu Nteza ategeezezza omulamuzi nga bw'alina certificate era n'asaba omulamuzi amuweeyo akaseera babireete. In accordance with the law, so whoever thinks is going to take the shortcuts to intimidate judicial officers, intimidate lawyers, think you're going to embarrass us. We are here. We are serious people. We know what we are doing. Kino kisobedde omulamuzi era n'ayimiriza kkooti okumala akaseera okutuuka nga munnamateeka Kintu Nteza aleese ebbaluwa emukkiriza okuwoza emisango ey'omwaka 2021 ye gy'agamba nti agirina. Oluvannyuma kkooti ezzeemu era nga ku mulundi guno kkooti tekkiriziddwamu bannamawulire wabula omulamuzi asazeewo omusango guno gwongezebweyo okutuusa ngenda ku mwezi 29 omwezi ogw'ekkumi 2021 era n'alagira munnamateeka okujja n'ebbaluwa emukkiriza okuwoza emisango. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko ne Kamoga Muhammad wamu ne munnamateeka Kintu Nteza Felix. Nsonga za kkooti batulina bbaluwa eyo tukkirizibwa so omulamuzi amutegeeza agenda verifying wadala ayina ebbaluwa eyo batajjane nga nateesa ebbaluwa yesiba nagifunye nagimubawadde kkooti kweri talina bbaluwa eyo. I have valid certificate of approval of chambers for all the other permits. Similarly with the practicing certificates. So rather than we waste time with an issue, let me call at the office. We bring originals before you. I'm a senior member of this bar. Bia Wanduru Boni, Salt TV, Omunyo. People should know every lawyer would want to live well. Wanduru Boni webale nnyo. Omubaka wa President Mukono Hajati Fatuma Nabitaka Ndisaba alagidde kkooti okugobanga emisango gyonna egiroopebwayo abantu ba bulijjo nga gyekuusa ku nsonga z'ettaka ey'oluguudo lw'eggaali y'omukka. Okwogera bino abadde mu lukuŋŋaana olukoleddwa Ministry ey'ebyentambula nga lugendereddwamu okubaga amateeka agagenda okulongosaamuko mu ntwala ey'entambula y'oluguudo lw'eggaali y'omukka saako ne zi train. Omubaka wa President Mukono Hajati Fatuma Nabitaka Ndisaba awabudde Ministry of Nanyizibwa ku byentambula mu ggwanga ku nnongoosereza ezikolebwa ku byentambula ey'eggaali y'omukka ng'agamba nti kyandibadde kirungi okusooka okussa mu nkola amateeka agaliwo okusinga okukola ng'ennongoosereza buli kiseera. Okwogera bino abadde mu lukiiko olutegekeddwa Ministry ebyentambula mu ggwanga nga lugendereddwamu okubaga ekiwandiiko eky'okukola ennongoosereza mu mateeka agafuga ekitongole ky'eggaali y'omukka. Asabye Ministry obutamala budde na kwonoona nsimbi ya wa musolo nga batabuka n'abeesenza ku ttaka lya Leire mu mbuga z'amateeka wabula balagirenga kkooti okugobanga emisango egibeera gireeteddwa ku nsonga z'ettaka y'eggaali y'omukka. Where we see that primary school, just for everyone,
where we see the business, the garages, the parkings, the washing bays on the railway land. Does the URC need to go to the courts of law to hassle with this business community when Chira municipality or Wakiso district did contrary to the law and maybe sold off the property? Or we can maybe try to know the person who sold off this property to these people, the private partners that are operating from there. Do we need to go to the courts of law to waste government taxpayers' money? Sarah Nambasa nga ye munnamateeka w'ekitongole Uganda Railways Corporation ayogedde ensonga lwaki bagenda mu kkooti. So if they've taken us to court, we must definitely file defenses and counterclaim. So those are the circumstances, Madam RDC, if I can, Madam RDC, those are the circumstances under which we are defending ourselves in court, but also counterclaiming. Mu ngeri emu mmeeya wa Mukono municipality Elisa Mukasa Nkooyooyo asabye aba Railway okuteekawo yafeesi evunaanyizibwa ku nsonga z'abakozi mu nkola ey'okusembeza obuweereza mu bantu. But there must be a human resource department to cater for the lower cadres at these stations on the railway line, because the vandalism, the sale of the railway land was done by those lower cadres. So now if we are becoming new to rectify them, to amend the act, let there be something to do with human law. Abantu ab'enjawulo abeetabye mu lukiiko luno nabo bawadde endowooza zaabwe. But the railway transport take a long time because the railway network is dilapidated. Even the inadequate maintenance of the railway infrastructure is a main issue. Bya Eric Yiga, Crossroad TV, Omunyo. #WorldSport atuusizza ku nkomerero y'amawulire gaffe ag'Omunnyo live ku ssaawa 3 tugenda kwongera Omunnyo ku 3 sigala ku Salt TV na Bwire Fede mbadde ne Rosette Karungi.